Kaita njagala nyimbira omutanda atenga bambi yakomyewo mugwanga officially surprisingly I played the song on Saturday kumukatuo abantu vibing and so it's a story that kuba mu music wa tradition. Yes, so I played that song abantu bakobe nduru. Yeah, abantu bambi ndozade ba missinga saba sajja. Yeah, message byola bese enaku zinonga abantu okwagala okuba bakrosinze ne line gwenga message okyogera ko kyeri abavubuka bano. Njagala kusoka kwebaza Katonda olwobulamu bwa Ssaabasajja. Amen. Yebali n'okwebaza abo abafuddeyo nga bafaayo ddala nga kyebafaayo kyebategeeza kubanga Ssaabasajja naye muntu alwala fena tukimanyi yalwala alina okufuna obujjanjabi naye ng'ate alina okuwummula kubola bane bwetubeera ffe nga tulwadde abasawo bagamba awummula kati ye olw'obuvunaanyizibwa bwe bwalina nabiki nabiki wana batasobola kuwummulirawo buli seera onaabajja naye twebaza Katonda olw'abo abajjanjabye n'obulamu bwe okuba nti nno yakomyewo ng'alabika nga bw'alabise tuli basanyufu nnyo era kyemmanyi buli omu musanyufu nange nafunye akamwenyumwenyu tuli basanyufu mulangali musuuti ye bulungi ng'anyirira mukama tumwebaza olw'ekyo zenagetic kituufu baza okude omukulu zesa omusiime eka kyekimu ekya palaso oba byawukana sijja ku analyzing nsonga nze ndi musiime agakuyisa mpapa gaali oba omusetting owaye mulekaberemu yekka mu bizi n'otula mu ntebe ye kati ate omusetting amusettinga nimukubuuza njakitegeera oyagala mumanya nawe okuleba bakola kubanga nange munaye omusiime kibirige gomenda ne bansiima sibo ate ndi musajja wa kalebaza Katonda olw'obulamu bwa Ssaabasajja era tusaba ayongere amugire mumaaso ayongere ennyo mumaaso kale tuli powered by Predator Energy Drink ka drink ako kwekali ku market yawo woba oyagala some energy boosting genda ku outlet yo yonna newojja newapapa mesaki era kali readily available kali under Coca-Cola but of course osooka gula ku supermarket mubala mubife ebisanyukirwamu ebyenjawulo ate jukira be ba official partner ba Liverpool football club. Yeah. Yes, papa watuwadde nga tugenda mu break awo watuvuzeemu ko speed maso njagala tuwandinge gaali eno haso zino wabadde okyazitumenyera haso nazibamenyedde nga yadambuza nabeerako producer munange nabeerako technician wabazira gita singazi leka technician wabazira gita singazi yali akola ki bazira gita singazi yali group yakadomukamu nga bayimbi bayo be bamwami Kiweewa Kiweewa abo baba ndagire nabitaka ba Kiweewa yali wagira Kiweewa yali Kiweewa gaali ekoze kakati nze nga nkola mu studio ya Kase Music Recorders ate na yali nanyini bazira gita singers kati nga nze ndi nzija ne nkola technician ye misana mbira mu studio kino ne mbira technician naye technician atabisoma atabisoma ebyange bya ebyange byo bya kutunula obo gira bo tiri yes skill era kitegeze mizindalo gino mwana wajana kugamba amplifier ekubye biki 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 ojesu mulira mbimanyi mbimanye ebi mbimanye kati bakubira wa ewasinga banzi bo lokowa okowa obongo buko woli na kubira o oge nokujukira ka mwana ono na labi kanzi byo nato sobola kubikola naye nga at least nako ideas kakati fast forward otanka okay from you know byo kanika biki bira ngo oli mu music kakati awo tonayimba wati mu kizitaawo awo sinayimba unjize oyizo kuyimba timu kizita agenze olo mwemba mwita Frederick Kunya timu kizito yakola ka band yao nga bakaita Ivory Band nakola nakalala nga bakaita Black Jam Black Jam we bali ba Titan takuba yes we bali Karim something Sava Karim wali yali ngo muchotala bali ba Black Jam abayimba Cinderella Cinderella mama wabuluya ko bulimbo Black Jam katinga groups zili bili za sister groups katinga fetuli mu Ivory Band Ivory Band imwe mwali sinze Seruga mwami kunyo yali muyimbi nnyo mwe Ebony Zingira writer kati nze yanjigiriza okuwandika n'okuyimba nabichina ye kunya nafa timu kizitonagende ebweru ensi neyetugabana mukaawo eyalemu
Kati nsi bwe tugabana mukao ngenda mupaka enkaddao. Old taxi park. Old taxi park. Awokola chi olombera kuduka baliita City Music Suppliers tape litunda tape. Kati nga waliwo mu sigala mu music waliwo mwemba muita musisi tumuita afande kati nga tubira awonga bwantu ma gendo nsubulire walusini ne sala paka nga gwa selecting nyi ngenda ne subula nente kayo pa seba ta 10 paze na abi kayo sia ko buza sendez bakolanga mwe byo bina wazikwala kana zuza mu music oba no investing amena walala aina mu music mu music so before that olo sinatandika nakala za ku investment kati ya usula mu mutandika kati nze nga bantu mangu mwakana bikaja ne katulao kuduka musina akutumanaga misa chinge ndee wakasi ukiro nsubulira yo seba ta 10 nsubulira yo basuda 5 wiki nengenda nenga leta nga era mpita mpaka nga ngeti se bulungi nende teka muduka nende teka muduka nenga naye bwenji yebyanga kakati olokuwa nali mfunye ko idea imba nokuandika nengende wa mwami HK Hassan Kasule yali HK ya fulumi yange nyingi onaye yali aina nga distributor yes nemuga ne nyimba zange made nsaba wiki kakati olokuwa yanda bake wa team Kizito ngera bamanyi ndikana kaulize yes nanga gwe sendeza itezigenze kufa bufikwe na yena na asa sura studio yes studio eyo yali abweyogerere ewo mwaimba muita Godfrey Lubulwa yali muganda asa sura studio chitegeza omuntu yali nganga ageno okutunda yo music era yasa suranga studio yasa suranga studio bire bisira bwechabira si manager ebe za twalo ba manager no ne kanyo Rekolebo edafwe bitwabiranga oli na Dagi wakategede bulunja. Rekolebo bwezi bwezakola ngi bwebulaya. Na studio. Yeah. Ningende wa Godfrey Lubulwa. Ne nyimbe nyimba atene zifa. Ha. Bwengoma wo sajja nozit. Esent nyimba zifudde. Ngate zifudde mbulunji. Ningenda nenyonyola nali ku Bativale ngambera ku Bativale awo John Sega wanampa yesente. Nenzera. Ole dey ali nga load. Eh nga load. Yototo wa load. John Sega wa nyi. John Sega wa. Nampa ya kasente nenzera yo mu studio ni tukola album yange ya soka. Te yatunda nyo. Yes. Bali bajiita Antomed. Yali about HIV. Yali about HIV. Wacha nikira mu advocacy. Ate bisere ebyo jukira afile utayali akafa bichi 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 katinge chintu cha. Oulire nyimba za Christmas no. Chichali chichatambula nyo ngabo chiimba chikola makuru. Yeah. Awo ye John yakwa sente ezo nga does he expect anything in return? No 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 not at all. Hey. Boba ali banjagala bwagazi kubanga wanwe naberere wa team Kizito. Bali ngabazanya emizanyo ku Bativale. Kakati bano nyanga obuyimba bwabo bwalinga mizanyo zeze nabo bayimbiranga wano timu yabaga kano kabayimbira obuyimbo obo nimbu wandika nimbu yimba abuteka mu mizanyo jabwe labo ogenda mizanyo jabwe mikadde uuliro obulobozo uuliranga malobozo wadde nali nchali mwana mtoko wow. So nibanjagala olwembeere eyo yes. Kati yampa lwa kunjagala olwengenda nkulaba ondabanga yali akola sente nyingi ngoli mwana mtoko zali tezinaba nankola bukozi ne kati ekikono yampa sente albumu yangi ajigule mitwalo nsanvu that was 1997 how much 700 ngazali nyingi kati mitwalo nsanvu woziza mutei mweno zazibanga sente meka kati miyo nga ari sekana mu naye ku mtu atandika zali nyingi zizo banga that's a lot of ezo white zikwatangako nali sizikwatangako lakwa sazi funa rumu naye kakati yao nakuwayo no pangisa yo rumu no manyo muzei tomukubira simu omugamba anti muzei ntatawe wano natayagala nakunda bako nawe yali yandis owning adda nga ndi musi ntawana lwange nasubiye bwe ngana sura ko ku street yali yagala obereke tata yali yagala nsome mbiri lo yubambere something else cause yali gundi yali auditor mu Apollo Hotel Sheraton nga bachaji ta Apollo Hotel yali chief auditor wayo obanyi woyo get date asaji abebi tabu woyo get date papa yo get date let wale tuogera no mu break nga tuogera ku mutavani we naga echo sagala achikole naga achigabira nda senge likatona ja achikola ndaba che wakola no mwana cha jokola mwana ali mu promotion ya bidongo nzate bade sagala ya kupangisi zako kanende tuli batuliawa daddy kweta gawano sio yameka mukaya ja kusimu eh onkuwa meka kuwa meka manja chikubenji so muzei tayagalira so muzei ira and this owning emyaka ange 3 obena nga kabere family yange twali ayala kuntunulako iranga kati awenkunyumirize wa musisi wetwabe we naberanga ukaduka
ngobudde bwe buziba ngakwa isinjo balukumu tanaina mukwano kwenga bamuita nuwa ngatusule eno mu kiruddu olwe kigala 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 jeyo kitwasulanga ngatuchipangisa kakati ngatube tuva mu parking kadde tutambuze ebigere ne tuita kalitun seno wansene katwe kalitun sawo nga ku usafi nga wetu yita ne tugwa ku white nairo yali awo katobe wajimanya ako nga aba we disco Ninga wabwe bafumba katogo bichi bichi wabwe wawe merenga rais. Soka ne ntura ne nuwa ne tura yeso ani akatogo ya 10 yao. Kulukumiro. Kulukumiro. Olwenda no take one. Kati ne tugaza lunana. Lunana muri babiri. Then nalinjigirira okunywa sigala. Natugulayo ne mino ja sigala ngeimeka. Ngeibiri. Ngogumu tugunywao. Mugumu tugusigaza kweka. Kajitege ndero achi wakuita papa message. Kuvanga teri mwana chagenda kugamba. Ngati wachikola. Katika tuta ambuza hivi gere netu yite inu waguru. Inu waguru inu. Ima kindi inu waguru inu. Yes, yes. Inu kumiku officers may say. Netu gena netu wachirudu. Yapu wali wakagendo sebo. Yee inga kanene ingo lusitu yita wa meya. Yiga wali netu kireyo. Netu make matters worse. Atenga munanga ino mukazi ino mchala mchigala jisha bosule wanga atata twachi salamu wakati ye chigala jisha bo mchigala jisha fe na yese not a jevu manga katinga nuwa ina mchala we na chide kusaidi walinze acha mulina pakakati abambi na chide yafa oh dear kakati inga che tukola yes tukaira kumacha kubanga tuba twatuzizza sinyinga lusanvu okitegedde Katinga walu abavuka abazanya matatu awo. Erawe nayigira matatu. Katinga nuwa tule erine ntule eno yes. Machao. Mazanya kanu yitete. Basindi. Yitete namba. Yitete namba yo. Kati nuwa baba akabye kadi. Baba akabye kadi ne mutunulira bwenti. Ndawe bakabye kadi obali ku kina akuba wano. Akulaga nti mutima. Noita mutima. Walina alia. Kati bemuweza awonga 1500 nga mu Namuleka we bitano bo 10 namutambula namudda yo mu kibuga olweza okulya wakamuze koze eki muzireseyo so kakati awo bumere wati unajira HK na agula gundi yange album yange yes nifuna yo ka room awo nga ngambera mu ka room kange ngulaye ku ntu ntu awo nawe mulio chulira anti nawa ya man artist obera stilo gamba So chulia na bamu bawakana baloza sinze na yimbye. Eh, hey. Ngabagamba balwe ya yimbye ni ndeka ko ekifananyi kyange. Walwa abachi wakanyiza ddala. Awo tepe tunde etya since katigo wali omanyi distribution yawo. Tepe zali zitundira ddala basajja batunda tepe. No yeye yange teyatunda nnyo. Eh, hey. Nali mupya. Nenga atambula ku kaka ina connection yabana abantu jabatiro zipikinga. Ngacho jibasiba. Demand yavanga ku bantu. Oh. Bakubanga nyimba ku radio for 2 weeks. Nga bakutendayo na akalango nti album ya gundi egenda kufuluma ku Monday. Kati abasubuzi ne bavayo nayo naje bavanga. Si bine bya piracy biriwo kati. Tuluimbo olufulumya kati olina alukola ki. Abasubuzi bajanga ne basimba line ne bafika nokufika ku album ze zitunze. Yeah. Ne balikanga batadeyo sente zaabwe. Kubirayo katoni 10, kubirayo katoni bwezi ti era bakasukira sente bazifunira ndala nnyo. Okay. Era nsasira abana kati abata chikozeeko. Kwanza natuka time ngambuse ko katoni first aid na mutunda milioni 3.5. That was 2006. Kati singa ba distributor singa ba distributors tebavaawo kati osonga mu kizimbe kya Buka Devi bina no fulumya album yeah wachitegemele so yo no nikide dada so kati awo ne kigwa HK awo HK na fulumya album ti yakola bulungi ne nkola yo album endale yo kubiri saka fana nya ko naka posting zeko ku page yo page yange Instagram ku TikTok na bichi ngakali ko silika nkulojere ye album yange yali yoku yani ya sponsoringa mwemba mita muonge yaviva na muda yali atunda album zina ye na ye yajigula okay yajigula milioni 2 na kitundu kuvude ku nsambu kakati sente ezo kwe kusituka nenonya zineza nyamba nonya how to reconcile with my father yes yes we nafuna ku sente ningeenda mchalo ebwate ebwe ato chita chalo gamba na kimbi ebwate I love like sounds funny hey that was my second album wo gamba mchalo iti wo solo jira mu camera silika nkuloje silika nkuloje yes nate yabajaji cha ku screen yo ne sente ezo winazifuna ningeenda negule wata ata mulage nti biendiko bikola yeah
Uyanda ba yeye aloza ndi muyaye bana ba yeye na yono onekana nyo injaga nakola bichi. Walio si bienvili. Ah, nika tu namula bane goyanga goyagala chiwano namusanga mulujja. Maguru ni gani gana ni mfukamira wansi. Ndi ntambuza maguru okutuka wayi. Nango yagala chiwano. Konze tata ze kumusonjiwa na yeka kati chensaba. Nsaba kunyamba kumfunira abantu akataka njala kuzimba nju. Teri tata conversation itasoa mujja waguru. Na gambo yagala kuzimba nju nti kale kanzije. Kati nezi jukira buli yagama anti kanzije abana ona mugogwe. Mboko. Ndo muri yafula mujirozo nti nziza mpeta kandi tunde. Na igo buya. Era gero kambe nyimba ezaite zina mtu ukako. I'm going to go to the house. Sente ziliwa. Nonze ntambuddeko nezimu na yezimu size nazo. Nga nina we mitwala 3 musango. But then zali nyinji. Ngamba zimpe, ngane nezimu kwasa. Na nkwata. Na ngatula ono unanteke we nagena nayo gani tata na gatata. Mwana uno yali atuonone seko. Na hebu abanga akomye unga akomede omu ange eno. Bwetumugoba ate tuyinza okumwongera okumufiirwa. Mbadde nsaba tuwulirize kyakola ki. Tanaganza tumbulira muyaye oboyagala gwe muteke olabe ekibanja kyo gye kikoma nti muteke eyo oba atunde kibiki. Kati ne bansalirako decimal 10. Wagula oba bakuwa buli. Bampa! Kali ya famire. Baba n'angamba sayitiza wano bw'oti ne bw'oti. Kakati awo baba n'angamba kati pulani ye eri kikonza nti kati njala tusooke tukubise bulooka. Tumala okubisa bulooka sente zitandika we ziri. Tutandika ne bakuba bulooka. Ne bakuba bulooka ne zigwa n'otanulu ne tujyokya. Yes. Nga muzee yajja n'alambula lambula kawo. Olutana tunyega. Alaba. Twagira awo ne nfuna taata wamala muzimbya awo ne tuteesa nga yagenda okunzimbira. Musente nga buli kasente ke nfuna. Nayimiriranga entinda awo ne nfuna pikipiki waliwo obumate then. Yes. Nga ngula ensawo za iza sementi bbiri n'enzira era ne tukkirira ekyalo. Tuzeera nyumba gyeri. Kati awali wakatandika okuyimba nga totyamu bino ng'olina okuba sita. Bafani bwate bakulaba ng'oli ku booda n'obusawo bwa sementi. Mechi ogimanya ebbeeyi yaayo. Kati ebyo nga si byendiko ku saawa eyo. Saawa eyo njala kuzza famire. Njala kuzza taata. Nina omulaga nti byendiko bitegeerekeka bya makulu. Connections nfunye ezimu. Jukira ne saawa ekyo yali mu audio. Sigamba nti nno serebo. Ngabadde bamanyi nakummanyi. Bamanyi ddoboozi tebamanyi muntu. Kati ennyumba netutandika ogizimba Katonda n'aba mulungi ennyumba ng'etambula ng'etambula n'enkola ya album ey'okusatu awo bagiyita Sembera oluyimba oluyita Sembera Katonda wa Tudurao album naye nampa bbiri kitundu. Taata agenda okulaba ennyumba ennyumba tungiserese kati Lumumba ndi mu nnyumba bwenti. Njibazimba nga mwendizi tenagwa kati tata nga avakola kati chava ita baba Michael ono muganda wo yepanka kizine nyumba nene zazimbibwa nga ffe bana babami senta nazijja wezi male nyumba eno naye nga achogeza sanyu tamanyi nti mwendi awo ne manya nti no omukomeza ne manya nti kala at least kati awo nga bwengenda iwe mubuza akanzira Ekyo kikulaga music yono yalina a very bad image mu bantu abakulu. Anti abayimbi edda. Kivula ffe twajja, ffe generation yaffe twajja tugamba nti omuyimbi osobola okuba n'amaka agali organized. Yes. Omwana asobola okusomera mu masomero amalungi wadde tewasomera yo. Okitegedde. Osobola okuba n'omukyala era bw'okigendera generation yaffe wadde kiki kale tulinamu obunafu bwaffe ng'abantu. Naye bw'otunuulira nze mukyala wange mazina y'emyaka 2. Okitegedde. Ffenna bakyala baffe tuwangadde nabo. Abaana baffe basoma mu masomero ag'obuvunaanyizibwa. Okitegedde. Naye ng'ate omulimu music. Omulimu music. So music business. Bw'ebanga eri ng'efiiriddwako bulungi. Esobola okwakomodatinga abantu bangi era ne muvaamu ebintu ebirungi ebirala bingi nnyo. Tukyaline Papa Mesa Kisemakula tuli wano ku Papa Sport Makindye kino ekifo kikye era kikulaga omuzadde ali eyo ng'olina omwana ayimba nti omwana oyo ayinza okuba nga honestly toyagala ayimba akwate microphone naye ng'ate
entertainment industry. What way into Vilaria in Zopola? Nafna Musent. Kubanga Nakuzino. Ati Abazadi. The Baba Yings and Baba Yings are in the street. The Baba Yings are present here. Abazadi Manku Vilama Sim. The Baba Yagara Wanga holidays is no Jagara J or training. Never Kuana Wala. Manamzadi Nakuwa Mwala in Agamwala and Gaga. Such fun and at least coach is a never Zadi. So one never policymakers ever free. Yeah. Yeah. Talent season nasiku imba poka. Mm. Bozula talent season nazifibweko. Okitegedde. Mm. Abebikonde bafibweko. Olaba nze ngamba nnyo olaba abaana bakifeesa abatukuba ebikonde. Yeah. Nakubateko omuntu naafa. Nagwe ezo. Mm. Tukikole nga kiri professional. Kole gyimu zizaabwe. Mm. Okitegedde. Kubanga mu Olympics gyebiri na bikina. Achifunemu ne sente. Mufo kyokikubisa abantu ku streets. Yeah, okitegedde. Let's take a break. It is in